Kikonyogo okuvaayo okwogera bino nga waliwo abamu ku bakulembeze mu kibiina abakyalemeddeko nga bagamba nti Nathan Nandala Mafabi ne Patrick Amriat Oboy basooke baddeko ebbali wabeewo akakiiko ak'enjawulo akateekebwawo era ke kaba kateekateeka n'okulonda. Buno bwe budde chairman, party president, secretary general n'abakulu bonna tukomewo mu party yaffe tutuule nga tuyira mu mawulire twetereze. Naye tunaweereza obubaka obukontana mu bantu bajja kubuzaabuzibwa ne bamemba baffe ne Uganda yonna. Abamu ku ffe tukyasula kikola kigumiikiriza. Pati eno twagitandika na musaayi. Abamu be twatandika nabo baafa. N'engeri gye baafa mu tetugitegeera nga tunawo. Bituluma. Baafa mu ngeri etategeerekeka. Kigundu, Njuba, Kimera, Kanamwanji, bonna bafu. Katubijemo omuzannyo fabali w'ennaku zino. Tutule wansi, tukiriziganye ekyokolera pate. Ate mu kirayo tubadde mu mivuyo gino gyonna, abantu batulaze nti pate yaffe badde bajagala. Bagisamu ekitiibwa. Okulonda kw'obukiiko obusookerwako kwawedde ku lunaku lw'okutaano ssabbiiti ewedde era abo bonna abataakwetabyemu baddembe okusaba akakiiko kabakkirize balonde olunaku lwe banaaba bategese. Nti okulonda okubadde kugenda mu maaso mu ggwanga okw'FDC kwakomekerezebwa. Abadde baagala okulonda bonna bazze ne balonda era nga kino kigoberera ekiteeso ekyayisibwa mu National Council eyatuula nga 2008 ng'ekubirizibwa ekitiibwa biriggwa n'esalawo nti okulonda kwonna okwali kugenze maaso kwali kuwedde ne basaba nti district ate tetunaba kulonda bakwatagane ne akakiiko ebyokulonda bamalirize okulonda. Bino kitegeera kuno okulonda si kwa bawagira FDC naye kwa bamemba ba FDC. So bamemba ba FDC bagenda abayagadde bagenze ne balonda era okulonda okwo akakiiko ebyokulonda kaali kakwongezaayo ennaku okusinziira ku kiragiro ekyakabibwa National Council ne kabanga kamaliriza omulimu gwako ku lwokutaano oluwedde. Bino we bijjidde nga ssentebe wa FDC omulongo wa Swabirigwa abadde ayise olukiiko lwa NEC olw'enjawulo omwezi ogujja ogwa September basooke beegeyeemu ng'abakulembeze nga tebannaba kugenda mu ttabamiruka asuubirwa okubaawo nga 8 omwezi ogwa October 2023. Kikonyogo agambye nti kino tekigenda kusoboka. Ate ng'obudde butuweddeko tulina okukyusa obukulembeze nga 8 October. Bwe tutabukyusa tujja kuba tumenya constitution ya party. Ate si ya pati yokka neye gwanga ya Uganda. Ate manya constitution ya Uganda kupate electoral commission ya Uganda ebeya n'obuyinza ekibiina ekyo kiwandukulula. Ebeere bulina nti mwakola elections temutuukiriza mateeka ne bawandukulula temukyali kibiina. Bannaffe abamu badde bakyogera tufaayo bekibiina oba kiggwawo kiggwewo ffe tetwagala mwana waffe ono gwe twazaala kuvaawo. Omumbejja Grace Nasolo, Delta TV, Amasokulum.